Walya oba Tewalya. Akalalo katadde ekibuuzo ku mulasita. Omulasita ebigambo kabe mulakira. Nalyaki komaaniina? Nalingagaye kanu keeyogeza biki kasiya atomba. Egambo enziramu y'omu yeeyo yabadde eyagalaoyoge. Lwaki tosirikako mbwa gwe? Komaaniina kiki kyonkoze? Kale olira omuyaye yamala okulya sumbusa emulakidde nti maama antumyeriza kati maama yazifunye saamu kuteereddewo oyo omuwala mulalu alimba omuwala mulalu omusajja yamuleetedde n'okutamatama n'ebigaga Walya oba Tewalya nalyaki komaaniina ekinazi nalyaki Tewalya oba Tewalya oli mulalu alimba bannamugamba nti naye nti maama antumye ebbalu maama yakola ekitiibwa mu nsi eno maama abonaabona n'ebintu bingi kale olira omuyaye yamala okulya sumbusa emulakidde nti maama antumyeriza kati maama yazifunye saamu kuteereddewo maama balabye nnyo maama kale abaana ne babeereyo ne bakola byonna mukazi watte oliko otunda manda wakuza omwana wo nagenda ameketa sumbusa bwatyo oli najja naga nti maama antumyeriza ati azirabeko maama yazirabye ati yasituse maama yaziriki Walya oba Tewalya akalalo katadde ekibuuzo ku mulasita omulasita ebigambo kabe mulakira nalyaki komaaniina nalingagaye kanu keeyogeza biki kasiya atomba egambo enziramu y'omu yeeyo yabadde eyagalaoyoge lwaki tosirikako mbwa gwe komaaniina kiki kyonkoze kamugaye Walya oba Tewalya komuyaye nalyaki komaaniina naye bw'otunuulira attention to details nga Iculi omuwala alimba tosobola kukebera siriimu ne bagamba omuyina muganda wa ne bagamba omuyina nojja ng'owunyira abankuba amatooke kasita yayogedde ekigambo abankuba amatooke nentegeera nti ono alina kyayisaawo naye damage gye yakoze ku mulasita yabadde nzi si omulasita yawe Walya oba Tewalya nti maama antumiriza ati maama azaagaza ki tyanti ayagala zirabako maama ye yalya naye bamaama obuzibu bwe bayitamu bwebo mwebale kuba bamaama bakabi buli kizibu kyonna tuddukira gye muli buli kintu kyonna nze bwe bangobanga mu ssomero nga kasita mbaza nti mutabulika agenze nga maama ajja bikola kajja kunzizayo ku ssomero yajja n'okwanguwa ajja aleme ttegeera bamaama muli babbeeyi musaana ebirungi musaana ebirungi kubawulira senga ebintu ebiba bituufu omuyaye yatuuse ku lasiti nga yennyina gw'alina okujuliza yagaye maama antumyeriza ati okunkebera maama ayagala sooka laba ku lizaati siriimu waliyo bakaaliya nga mulwadde nga weebaka naye nga ne tofuna siriimu tasiiga kyangu nnyo kukebera nga toyina siriimu nga weebaka n'ayina siriimu waliyo bakaaliya naye maama siriimu omumanyira nga tonnamufuna anko wange yanga siriimu omumanyira tonnamufuna naye bakugamba olina siriimu ojje ng'owunye just omulaba alabika ali ati broken ng'alina omuntu gw'ayagala olumya n'akozesa amannya ga banne n'abateeka nda duress nazzeemu ne mwetegereza nze nina attention to detail naye bw'otunuulira omuwala oyo tali mulamu bulungi naye ate teyeekebeza ayina just kyayisaawo naye nga kyeyakoze lasita edda esweden eyo fire lutayanga gyali bwe yabeerayo abakazi baamwagala nnyo jjukira yava e uganda ng'ayina siriimu yamujja kongo bw'abanga avudde ne siriimu ekongo nagende bane ne bamuyiiza bahopu mukasa ne bamutwala esweden ng'afuuse drunkard wano kati bwe yatuuka esweden baamwagala abakazi iyaddere yali musajja muwanvu ng'asaba asala back bush ng'alabika bulungi
kaza oba mulia na ya rumumu pate Sweden ruma ngazita andiso tambula kubanga fina utayagendo kwe wayo nga rume etandiso saturating mu Sweden kyo msajja kati ngo muyimbi nabala na gambo waki omugezi kayeweyo nga buchari ate jukira yali bali mumbira nyene government nga ayimba revolutionary music kati yao government nga nayo mpya tereere kyatereza nebegatta nebamuleta wano nasestizing ebya sirimu nayo omukazi omwe yali afire mu lutaya mukama yali ali ku mukolo tie nebagamba nga alya mmere nyowaba wabaga ati msajja olumbe lumuli winti lumbe eki tifira ina sirimu wuma zaamuva mu ngalo nezigwa wuma fork byagwa nga tewali amusonzeemu nga tewali yali amwogeddeko naye wuma ze yali akutte zaava mu ngalo nezigwa oye sirimu ng'otegedde eti omuyina so muwala oyo ngankuwaddako kapuliyambo bw'omutunuulira anko wange yali avuga special wenna kasero naye yangamba nti yali ali awusigala omukazi asomba emmere naye ng'omuwala asomba emmere waliwo owa spesa amanyiddwa nti yebbaawe ngaweomanye emize gy'aba spesa abo bikyabavuga ezimmotoka naye ngaanko wange alya ku muwala oyo mukaama omuwala n'abula mu katale nga takyaweereza mmere baddamu kudda kubika nti olumbe lwaluma oli era banne ne batandika okuwa oli duleva amabugo nga gwe bamanyi official bawe naye anko wange yangamba muganda wange nakankanira mu mmotoka nga teri amanyi nti nalya naye nze nga mmanyi nti nalya naye nga bagambye nti omukazi yafudde so sirimu si wakwerijjirako osobola mwerijjirako nga tomuyina that's why omuwala ono senga yabadde ajjayo olupapula lwe yasoose okukwata mu vidiyo n'alulaga oli omulenzi nanditegedde kyaliko naye nga wendi abo amabalista timo tonyiga teyagambye gwe yagambye bugambye ti munange bankubidde ndi isima simanyi bakwogedde nga nze isima nze kati oyo muwala nga yansangawo nze nsanga musangewo nga twemitingawo tekisoboka